wali oloseko ngokakasa biwalose ojja bifuna omanyi enjawulo eri wakati w'ebirooto n'obukakafu bw'ekyo kyowalose omanyi obukodyo obuli wakati w'okukyusa ekyo kyowalose okukizza mu reality oba obukakafu. Think big and you work smart. Kubera nti olowooza nnyo ate era n'okozesa obukodyo bungi nnyo okubeera nti ojja kufuna ebyo by'oloota era okakase nti nno ojja bifuna. So si kukola nnyo ng'ate bw'oloota naye nga weerabidde okukozesa obukodyo oba okufuna ekyo ky'oloota. Teri muntu yali akoze nnyo n'atuuka ku birooto bye, wabula waliwo abantu abakozesa obukodyo okutuuka ku birooto byabwe. Obukodyo bwe buliwa, obukodyo bungi nnyo. Obukodyo bwebo obukugu bw'okuloota oba bwe bukugu bw'okukola ekintu obulungi n'okikugukamu n'okifunamu obubadi. Kintu ki gwe kye wali osazeewo okukola obulungi n'okifunamu obubadi? Ebyo byonna ng'oyagala obimanya, enjawulo eri wakati w'ebyo. Team Deep Mind kyekibiina kyokka ekisomesa ebintu ebyo ne kisobola obitafuta n'otegeera ebirungi ebiri mu ebyo mu buwunvu bwabyo n'obigenda ebuziba. Mwasuzeyo mutya? Mwasibyeyo mutya? Mugamba mutya? Kim Hakim zintumbudde, teyali nsobi okuntuma Hakim. Oba ogenze n'ogogolinga ebitabo ng'onoonya ekigambo mu Luwarabu ekitegeeza Hakim. Kiyina a defined meaning, etegeeza wisdom. Gwe buli w'olaba Kim Hakim ng'atumbudde ng'omanya amagezi gatandise okusaabala. So teekayo okutu owulirize osobole okuyiga. Leka kwogera nga Kim Hakim atumbudde, ke kaseera omubegeke okutu osobole okutwala biki by'aleese. Omwaka guggwaako tugukuba olukumu mutwe. Nagambye nti quote my ways and make them your principles. Gezaako gwe naawe okukwata engero zange naawe ozisse mu bulamu bwo obwa bulijjo, ozifuule cultural rules, kubanga zifudde Kim Hakim's ekyo kyali. Watanaba kusubscribing osubwa, era naawe yakatukutwegattako obubaka bungi nnyo bw'olinawo wansi mu videos okusobola okugenda okubwettanira tusobole okubeera nga ojja olaba bu videos obwo bwonna okusisinkana ludda awe tuli. Omwaka tugumalako, eddakiika eno tuli mu courts ezisobodde okutukolera omwaka. Courts ekikumi ze tuli mu kusoma eddakiika eno, nga kati tugenda kusoma courts okuva ku 8 paka okukka wansi ku 7. Eggo twanokoddeyo courts 9 oba okuva ku 10 paka ku 9. Kati ngenda bawayo endala 10, eri 10 nayo tulimale, then oluvannyuma n'olulala n'olulala paka wetunaamalayo courts 10. Then bonus oli gwe nabagambo wa courts 5 tujja mulabaawo mu mwaka oguddako, yajja okukulembera omwaka. Kati katutandike n'ekirala, katutandike ne kooti endala tuziyite mu buddufu oba mu speed, tusobole okubeera ng'ate tugendako ewa kkojja n'essenga mu version yaffe eri ey'olukundo, tetusobola okubeera nga tugenda kukuguka mu bintu by'abakulu ebyo eby'omukwano. Tumanye omukwano gwawukanira wa ne business. Jukira n'abagambye tuli mu senior class, ate nga senior class baba bakulu bokka be basoma ebintu eby'amagezi bino okuzaama.
bebasoma ebintu bya business. Teri mwana muto akola business. Teri mwana muto akola bintu bya manyi. Mala kutuuka mu bintu n'obikuguka n'osobola okubikola. Koti eyekyenda eyekinana mu omwenda egamba nti time is the only source of capital a human being has and can't afford to lose it. Obudde ye capital yekka omwana wattu gw'olina era gw'otasobola kukola kikufiirwa. Ekibuuzo kiri nti wali otuddekaawo n'okozesa obudde bwo obulungi okusobola okufuna mu budde bwo? Oba eva gobora ashinga toddanga kaawo ne weefumiitiriza obudde bwo obutambuzza otya? Akugamba nti time is the only source of capital a human being has and cannot afford to lose it. Kibuzo kiri nti obudde bwo obukozesa otya? Okakasa obudde bwo oba tobukutte bulungi onoosobola okuwangula? Okakasa obudde bwo osobola bulifreshingako okusobola okubeera nti otuukiriza ebyo by'oyagala mu lunaku? Nali ndaba essaawa 24 mpanvu ne kati eddakiika eno ndabira ddala nga essaawa 24 ziringanga ddakiika 5. So oyina okakasa nti mu budde obwo osobola okubajetingiramu ebintu by'osobola okukola okusobola okubaako kyozza eri omumwa. The moment obudde kasita bukulemu okukwasaganya, olwo lunaku ne lugenda n'okwata olulala, wiiki neggwako, omwezi ne guggwako nga tozzeemu kwekuba mu kifaananyi ebintu by'obitambuzza otya, gwe obuwanguzi bwerabire. Tugenda ku kkooti eddako. Even if you run the whole day round, all the day runs you can't save energy for tomorrow. Eyo koti kojja wange yajimpa. Akugamba nti ne wonookozesa obudde bwonna oba ne wonookozesa olunaku lwonna, oba olunaku olwo ne lukukuba ne lukufumita ne lukukozesa n'oyabika, tosobola kufissaawo maanyi ga nkya. In other words, ne wonoogamba nti kankole nnyo nsobole okusevinga amaanyi g'enkya, oba ne wonoogamba nti sijja kukola, olunaku leero luntabuseeko kandizaavinga amaanyi ago nja gakozesa enkya, aga amaanyi ago tegasobola kweyongerako. Ne wonoogamba nti kantule ennaku bbiri oba ssatu aga amaanyi gonna ge sitakozesezza nga gatte wamu, saki dhati ŋŋende ku lunaku olw'okuna okukola baaba oba olimba, tosobola kuseevinga amaanyi ago kugakozesa mu bungi nga wogasuubira. What is the better solution? Better utilize that energy over that effort now. Kola, kozesa amaanyi ago olwaleero eddakiika eno. Gwe buli wowulira nti oyagala okukola, kola consistently, kola buli lunaku, kola mpola, kubanga agamaanyi n'onoogatereka enkya tegajja kuba mangi. Nti eggulo saakoze, leero nateresa amaanyi g'olwaleero n'ag'eggulo, enkya nja kukola more than expected. Toli kagorogosi, toli machine, oli a human being. So ebyo byebuzaabuza nti leero sikoze ndikola olulala, brother, wake up. Obuvunaanyizibwa bujja, ate you can't escape that buvunaanyizibwa. Tugende ku kkooti endala. It only seems impossible until you've done it. It only seems impossible until it's done. Oba kitegeerekeka, omala kukikola oba omala kukituukako oba omala kukakasa nti kizibu ng'okikoze, omala kukikola n'olyokolaba obuzibu bwakyo. Manya abantu tubagamba nti hard things are hard, mwenemuwakana.
Nzo kuwe example iwa kugamba ntino tosobola yogo no gamba nja kujja omala kutuuka yo omala kutuuka mwecho chiyumba munogo osaba sente nagano zikwa noli okomanya anti aino mutimo okubayo it only seems impossible until it's done ekintu omala kuchepe kamu no gamba kanchi vubanire nsobola okikola paka wotuuka nolaba challenges zaakyo noli okwo kijaji nga nti mbutuufu kintu kino nali neepikira bwerere sikisobola naye oba tonaba kikolako tomanya buwonvu na bugga buli mu kintu ekyo so you are advised to experience that thing manyi walo kye bagamba nti experience by bitterness ye only experience omuntu gyakola nga amaze kwekopperako na yobuzibu ogenda no wekopperako ne werabira anti oyina okukoppera ku balala notasanga nolemererwa okusanga the other bitterness staff eri oba kitegeerekese nti leka kwekolerako buzibu oba kwe experiencingirako kugwe experience gifune nga ku muntu mulala then olyoko giyigireko naye ono egazaako okugyeyigirako then ojja ku feeling the bitter of it. So wano nga tonaba kusobola kutomera bintu oba nga tonaba kumala kukakasa nti ekintu kizibu soko kigezeeko then oluvannyuma olyokojjo kijajinge nti kizibu tugenda ku kooti endala bagamba nti fools multiply when the wise men are silence. Eno koti tujagira beri mu lukundo lw'omukwano. Nti abalalu oba abasiru we baleekaanira we bakubira jjejjerebu abapulaningira eggwanga bo baba basirise balaba obusiru obwo bali bo ne bazuula weakness zammwe mwe banaasobolera obbafuga oba agemukubira jjejjerebu bo baba balaba okutya kwammwe ne weakness zammwe ne bamanya attacking points zammwe gye ziri tukizze mu lukundo. Fools multiply when wise men are silent. Gwe buli wadde ekiro nowooza oya oya kona kona hada jitwale wise men nga ye abala emirimu emeka egyo gyagenda okukolera abo abaana b'ozadde b'opulaaning okuleeta ku nsi nga tolina mirimu gy'ogenda bawa wise men ye aba atakula mutwe ebirowoozo biba bigenda wala agattagatta engeri gy'anaakola kampani eneesobola okuwa emirimu abo b'ozaala b'otapulaaningidde. So kooti eyo yakyusa obulamu bwange nnyo nti si kirungi kukubeera ng'okuba jjejjerebu nga tosobodde kuwuliriza biki ebyo binaava mu oyo jjejjerebu ate era si kirungi kubeera nga oleeta essanyu lyo lifuuke a production of human beings ku nsi nga tosobodde kusobola kuteekawo tooke lyoyo gosa ku nsi gy'anaalya. Eyo kooti kangikomyawo ategedde ategeere atategedde akirekaawo gwakitegedde kubira mu ngalo kubira mukama engalo ez'amaanyi. The most reliable way to predict the future is by creation. The most reliable way to predict the future is to create it. Woba oyagala okumanya future yo ludda wa gyenaava gitandike leero tandika ogitondawo leero oyagala okumanya kiki kyonaava mu myaka abiri okuva kati olinda ki tandika kati simba ejjinja a stepping stone okulengera emyaka gya abiri mu maaso giri luddawa leka kwebuuza kiki kyonaava mu myaka abiri nga tosoose kikola kati era there is no way osobola kukyebuuza oba okitegeera
Eyo koti esigalawo oba yagala okubeera nti oyagala okumanya nze ndiba ki ekyo ky'olibeera ekyo kitandike kati oba kitegeera. If you don't know what you want, you can't predict to get it. Ekyo ky'otamanyi ky'oyagala ky'otamanyi ky'oyagala. Era oba bagamba nti oba tomanyi ky'oyagala lwe lugando lutuufu. Oba tomanyi ky'oyagala tosobola kukifuna. Ensonga lwaki bagamba nti omwana tasobola kukaabira kitaliiwo. Omwana amala kulaba kintu n'alyoka akyagala alyoka akikaabire. Wabula tasobola kuyimirira mu bbanga awo n'akaaba ng'akaabira ekintu ekitaliiwo. If you don't know what you want, you can't predict to get it. So be focused and follow the goal until the end. So focusing, otunulie echo kyosinga okwagala, then paka wono otuka ku nkomekerezo yakyo, then oluvannyuma okifune. First know what you want, then get strategies of how to achieve that thing. Court season tujja zigenda lukwakwayo. Hey, know your priorities and you concentrate on them. Manya biki byosinga okwagala, ofube okubissaako nnyo eriiso ejjoji. Mirundi emeka abantu tubeerawo nga tetumanyi bye twagala? We don't know what we want. So how can we get them? So, sister, toddaawo nga ky'oyagala tokimanyi, olowooze nti nno n'osobola okukifuna. Sooka omanye okukimanya nti nze njagala kino. Then oluvannyuma osobola okukifuna ng'okitemedde empenda era nga okifunye otya. Oba ontegeera? People become what they give attention to. Ezo na koti zirimu ekyo kiki ky'oyagala. Ekintu ky'owe obudde ennyo ky'ofuuka. Ekintu ky'owa obudde ennyo ky'ofuuka. People become what they give attention to. Gwe buli ky'owulira ky'olaba nti ky'owa obudde ennyo, ky'osinga okwagala ng'okiwa nnyo obudde, ekyo ky'oli, kye bajja okukuyita. Bwe bakikuyita toyombanga. Some people mistake the way I talk for the way I think to do. Some people mistake the way I talk for the way I'm thinking to do. Kanjiddemu ogwokusatu. Some people mistake the way I talk for the way I'm thinking to do. They don't know what I do, but they do what I say. Nenjogera yabaki? Yaba pastors. Ajana kugamba nti don't do what I do, but just do what I say. So, omuntu tomulowoolezanga olw'ekyo ky'aba ayogedde. Some people mistake the way I talk by thinking what to do, but by thinking what I do. Some people mistake the way I talk for the way I think to do. Ebintu bye njogera wano, ng'oyinza okulowooza nti by'ebyo, so ng'ate weerabidde ku biki bye ndowooza okukola. Oba kooti etegeerekeka, nabagamba tuli mu senior class. Kooti zino zeetaaga okuteekako ennyo focus okuzitegeera. Some people mistake the way I talk for the way I think to do. Leka kukwatibwa nsonyi oba leka ku misunderstanding ngeri gye njogeramu, okikubaganye ku ebyo engeri gye nnyinza okikolamu. Ngeri yaba pastor, eno kooti eva mu ba pastor, bakugambirawo nti do what I say, but don't do what I do. Kola ekyo kyenjogera, but gwe tofaayo kukola byenkola. Buli omu alina weakness ze. Ononsanga nga ndi pastor nga nawasiza omukazi owookubiri, nze nakusomesa eddiini egamba wasa omukazi ogwo. Bizibu byange bindekere, nze mmanyi lwaki nawasiza owookubiri.
akitegedde kubire mukama engalo z'amaanyi eyo kkooti nayo ngikuweereza. Don't judge me by success. Just judge me by the number of times I've failed up and again. Anto abasinga mujja ne mutwebaza webale kuzaala naye ngomanye emirundi emeka olubuto lwogerwa nfakinga engeri gye nalukuzaamu. Omanye emirundi emeka gye nsesemye sesemye. Omanye emirundi emeka gye struggling okukuza olubuto olwo. So si kirungi kujja kunkulisa nti kakulike. Kakulike taata baby. Mbuuza nti ostruggling otya okufuuka taata baby. Buwonvu ki n'obugga bw'oyiseemu. Okusinda, okukuba empewo, okugenda okugula obuyembo obubisi, okuzuka mu tulo, okukola buli kimu, okubeera nti okuza omwana oyo okutuuka omuzaala. Then oluvannyuma gw'oli okojja ogambe success, congratulations. Oba okitegeera. Example nja kuleeta zaffe z'abantu bakulu, wano tewali mwana wa myaka emeka? Myaka 8. So, don't judge me by success. Just judge me by the number of times I've failed up and again. Oba okitegeera. Tugenda ku kkooti endala. Consulting from non-expert is like investing on a hard rock. Okwebuuza ku muntu atabimanyi, atali mukugu, atali skilled, mu kiki ekyo ky'omwebuuzaako, kibeera nga kusimba kijanjaalo ku lwazi oba olusozi oba ejjinja ery'ekyuma. Okwebuuza ku muntu atabimanya atalina bukugu mu kyo oba atali mukugu mu ekyo ky'omwebuuzaako, kibanga kusimba kijanjaalo ku lwazi. Ekintu ky'obuuza okibuuza omuntu atali mu field oba olowooza ogenda kufuna muki. Okonsaltinga ku bufumbo, oyinza otya okubaawo n'ebbaawo, kyokka weebuuza ku the so-called singer owoku online. Nga imagine nga n'obufumbo bwe bwamulema ng'ali mu kiyumba kya Muwarabu akola kyayuza bikopo. Weebuuza ku singer bano abajejerebu abatunda emmumbwa ababeera ku radio nga bakola nga n'obufumbo talina musajja wadde ewaka ng'omusajja kale yamulinako naye nga yamuvaako. Ani oyo gw'oba weebuuzaako atapracticing ekyo kyennyini kyali? Genda weebuuze ku bajjajjaabo, genda weebuuze ku bamaama bo ngeri ki gye batwazaamu obufumbo bwabwe. That is singa gwe eky'obufumbo it's your priority. N'ebintu binnyo bye beebuuzaako. Weebuuza oyo ali mu ki mu field eyo yennyini than okulumba omulala retired oba eyabivaamu oba atabiriimu. Kubanga information gye bagaba ejja kuba ya njawulo. Don't ask Toyota drivers how to ride a limousine. Oyaga kuvuga moroka ya bay limo. Naye oli mu kwebuuza bano ba driver bavuga bino ebigundi zino zi taxi. Ekintu ky'oyagala okukola w'oba omanyi value yaakyo noonyaayo abo ba expert bakafulu abali experienced mu eyo field bw'oba weebuuzaako. Leka kutankatanka kutagala kugenda eno n'eri. Fumitira ddala wali ewakwafu. Otherwise musibe bulungi, musule bulungi. Bwe wabukotisi bw'olwaleero tusinkane mu kadde enkya ku lutimbe tewerabira wali ku kyondo ky'omukwano gye tugenda. Senga Kimu Hakimuzi ne kojja Nantume tugenda kuyingirawo. See you. Bye bye.